Denny's Room, where untold story is revealed. Ekisaawe kya Nambole kikutte omuliro His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, The God Sent, ng'abangi bwe bagamba omwagalo w'abangi bw'abadde agenda mu maaso n'okubeera nga atuuka ku kisaawe e Nambole okubeera ng'alaba finals ez'amasaza olunaku olwaleero. Ajagalagira evasi n'okubeera nga nkwako ebyo ebibaddeyo, olaba engeri y'abantu gye bagenze mu maaso n'okubeera nga baŋŋoolamu musajja mukulu wa Mike Edwango Mathias Mpuuga Nsamba kw'ateeka ne Speaker Anita Aneta Mong nga bamugamba nti tuviire ku mwanyi yaffe. Waliwo wanakalala ng'oli nawandiisa ekipande kinene nnyo n'agamba ayi saba sajja bene tukulopera nti awo yajja ng'omusenze ate munnange akiza nnyinimu entannamu. Baganda bange nkusaba nno ggwe atana subscribing ako mukwete guno bambi subscribing atutambuze ensonga bulungi ate era mu ngeri yamu nkusaba n'obwombeefu bw'ekika ekyaggulu video soko gimpereka like etambulire eddala etuuke na kubulisa ekinnomu ali eyo nzikiriza nsoke nkweka video kano olabe His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu engeri abantu gye bamwanirizaamu ng'ayingidde munda mu kisaawe ekya Nambole oba Mandela National Stadium. Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellence Bobi Wine kibadde ekimuntu walidde akabanga akawerako nga teyeetaba ku mpaka z'amasaza. Ampaawo n'agenda mu maaso n'okubeera nga yeetaba mu nkuuka okuva lwe baagenda mu maaso n'okubeera nga bamugaana okubeera nga oboolyawo agenda mu maaso n'okubeera nga agenda mu bivvulu oba okubeera nga ayimba. Naye olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okubeera ne invitation munnange yamuyise ng'omukungu agenze mu maaso n'okubeera nga agenda okuba nga awagira essaza lye erya Kyaddondo then kw'oteeka n'okubeera nga awagira Obuganda. His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala nkwe ku vidiyo zino olabe ennamungi bw'omuntu bw'agenze mu maaso n'okubeera nga amukuŋŋaanirako n'engeri gy'ayingidde mu Nambole olabe nga bwe bibadde bigenda mu maaso n'okubeera nga bitambula. Wuuno bw'asisinkanye IBN Kabaka beeyisizaako buli omu n'awuubira ku munne. Ŋŋenda kuba nga nkwa vidiyo eno olabe akabonero ak'enkukunala akeewuunyisa akalina ekintu ekinene ennyo kye kalaze olunaku luno olwaleero. Uyo omukulembeze president afuruma naba Kyagulanyi Ssentamu afuruma baba uyo naba gari Baba, Ebuvanjuba, nebugwanjuba, ewaka wasigala we wasinga. Beyond the Newsroom, gwe mkutu ogukuletera ekyekisinga. Katiranga naffe, ng'oyita ku noti 77 anamunya 53 mukaga 8 ne noti 74 26 anamwemu 57 na bino bikulu tetulanga bafere, tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu kkowe eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you.
Sanyo eriya chikeche waguru enyo abantu bagenze mas no kubirenga baniriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula kasira mpawo kaga Bene Chuchu Maguru Nyondo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ayingidde ekisaawe kya Namboole n'agenda mu maaso n'okubeera nga awuubira ate munnange ku bantu be ate n'agenda mu maaso n'okubeera nga era agulawo bulungi empaka zino eza final oba eza kamalirizo Abuddu weegendedde mu maaso n'okubeera nga ewangula ekikopo kino ku ggoolo embweti ku bwereere olunaku luno olwaleero kyokka nno wano abantu nga bwe bagenda mu maaso n'okubeera nga tebeewummuza n'okubeera nga balaga obaoliawo obutali bumativu bwabwe waliwo akutta ekipande ng'alangira Speaker Anita Anita Among nti munnange tuviire ku mwanyi newankubadde watugamba nti make sure those Bagandas do not get numbers. Antu wababade abakounga banyika vunga bakute ekipande kigamba nti vaku mwanyi ya Fespika Anita Anita Among. Bana ingi bagenzi mmasu na okubeira nga balabikako. Chokano abakungu banji ababadeo nga kwekuli ababaka ba parliament nga munacha dondo omubaka amanyikidwa nga Honorable Namboze Bachireke. Onono nga we mokono kuoteka omubaka Mwadanko Nyenje. Owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba kuoteka n'ababaka abalala banji nga n'omuloodi Elias Lukwago talotomidde Mwana nga kuoteka n'abakungu okuva Emengo. Kati nno Kyagulanyi omupiira oluwedde banji bagenze mu maaso n'okubeera nga abawagizi be bamuwerekera paka emagere mu makaage gy'atuuse n'abawa ekijjulo n'agamba nti abanywanyi yadde musanze enteekateeka tezibadde nnungi naye ate mukwatire awo. Wale wale baba budde budu. Wale chanzo la kwa kwa kati mwaka la Ensonga bwezityo bazigenzi mu maaso n'okubeera nga zibeera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'asibudde ababadde bagenzi mu maaso n'okubeera nga bamuwerekerako wano nno we nsinziirira ne ngamba nti congratulations oba ne tubayozaayoza bannabuddu okubeera nga musitukidde mu kikopo kino akuumi ata kumi na mpeera tusisinkane nga Mungu asiimye teweerabira nti olunaku lw'enkya lwa Sande genda osinze ku mutonzi obaoliawo ensi yaffe tunagyeyagaliramu ate era naawe okole ebyo ebireetera okubeera ng'omutonzi asanyuka so si ebimunyiiza mubeere bulungi tuddingane ate nga Mukama akkiriza. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.